step mbala msiza ako mjebale nsubira muri bulungi nyo mwana mlenzi Mickey Wayne Surubada High School ononga ye muto wa Bobby Wayne mwana mlenzi ono agenze nalaga ennyumba ku mukutu gwe ogwa social media ogulese abantu bonna ngabogere ogwama abamu ne bagamba yino struggle digi tuulira bwogerako obeero yengule kuba mazedde okubanga bajambala. Mwana mlenzi ono alaze amakabu aguga gali agakula ne gawola nga mutufu enjawulo ntono nnyo naga muganda we Bobby Wayne gana gage gayise White House agenze ku mukutu gwe still era kusoma abule kugaita nagamba nti ayebaza nnyo Katonda, yebaza hard working gyabadde byebaza mikwano gyebaza ba fans be abamuyambye okusobola okuvaayo ne kula eyamaka bwaguga gafaanako bwe gatyo. Ennyumba eno esangibwa wali magere okuliraanira Bobby Wayne era ng'eri ku kkubo libayita Mickey Wayne Road ye gyasula nga Bobby Wayne wali eririye lidda wali Bobby Wayne Road naye ali libayita Mickey Wayne Road yazimba. Mwana mulenzi inspiration ejja ku muganda we yazimba amaka bwaguga ga Bobby Wayne muganda wakosemayo kifo gatadeyo n'abasinga mugamanyi maka genyini gaddala gebeyitira State House magere no nasalo nazimba ennyumba efaanaganako neya muganda we ku level ye. Nyumba nagizimbidde ebbanga myaka nga 10 okusobola okuba ng'agimaliriza era final agigyeko engalo ng'etunulanga muntu ono aba yagasse ku muganda we Benjamin oyo Benjamin yeye n'amayiba mangi nnyo azenga agatulo gagazenga azimba mbudde bwe obweddembe ye music yemuvaako n'asalawo afokasinge kuzimba estates ez'enjawulo okulabika nti munanga agenda yekulakwaniza mu ey'enjawulo emabega akawo twalaba aga idea we agasigala kwogeza abantu ebigambo amaka nga gabukadde nabukadde wansimbi okitegeera so abantu banazo gamunange yeno struggle gyetwogerako oba bengule bajambalidda what I want to tell you abantu bano mayumba gano bagazimbi for some good time Mickey Wayne azenga azimba ennyumba ey'ompola mpaka wagituusizaawo Bobby Wayne yagizimba dda nganagenda mu struggle edi yawa badde nga agizimba mu mpolampola nga ne struggle tunaba okutandika gyetunaba okulabako yeya chairman Nyanzi naye bano genda ligiteekawo tuligira bagibujjako eyo nenga ensonga bwezi tyo sofa weziri Mickey Wayne asobodde okubanga yeve enju abaana bana bali Firebase kyebasinza okuyigira ku Bobby Wayne inspiration balina nnyo ey'okuzimba mayumba alisiko omutima gw'okuzimba ennyumba olina okuba n'ennyumba awawangalira basobodde okubanga bakyeteekamu anda ne basobola okubanga bakituukiriza abasinga basobodde okubanga bakikuba ennyumba bazizimbye so abawagira Mickey Firebase crew and new people power n'abasigadde comes namu okubanga musobodde okubanga mutuka kula lya makago agabaita White House ifani kufani byebyo era bwete nyumba kufana na nyumba ya mlebe esi ya kusagirako.